Kuva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo nga wano bagena masono kubanga ba campaigninga nga betegekera akalulu ng'ennaku z'omwezi 2 December omwaka guno gw'enkumi 2023 kakati ekiva mu gwanga lino eria Democratic Republic of Congo kigambibwa nti nga bagena masono kubanga ba campaigninga presidential candidate Felix Antoine Tshisekedi Tshirimbo onono nga yatandika kufuga gwanga lino eria Democratic Republic of Congo kuva mu gw'enkumi 2010 na mwenda oluvanyuma lw'okubanga yawangula akalulu mwaka gw'2018 naye nga gavayo gagamba nti omukulu ono teyawangula akalulu wabula yabaka B kakati presidential candidate Felix Antoine Tshisekedi Tshirimbo nga yeesimbyewo ayagala ekisanja ekyokubiri yarabiseeko mu kitundu ekimu ng'atudde mu jamu kakati presidential candidate ono Felix Tshisekedi kigambibwa nti bannansi b'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ababadde mu jamu mu kitundu ekimu baganye okujja motoka mu kubo bano balemeddeko n'abajasi ababadde ne presidential candidate ono Felix Tshisekedi bagezezaako okulaba nti bajja emotoka mu kubo wabula President Felix Tshisekedi byaganye ne baganira ddala okuva mu kubo nga tebaagala okubanga omukulu oyo ayitawo amangu olw'ensonga nti enguudo ze batambulirako ye yazikkiriza okubanga zibeera bwe zityo kakati kigambibwa nti bannansi baamulaze ku ekyo kyabadde tayagala okubanga alabirako ddala olw'ensonga nti baganye okujja emmotoka mu kubo ne balemerako abajasi ne webaza okubanga bazijja mu kubo baalemeddeko ne bagana ozijjawo olw'ensonga nti presidential candidate ono Felix
Felix Tshisekedi waliwo bingi bye bamubanja mu myaka etaano byatabakoledde. Ate ku ludda olulala, presidential candidate ono Felix Tshisekedi yalabiseeko ng'agula ku amagi ku street, ng'agula ebyokulya ku bantu bana batunda ebyabwe ku street. Kakati ng'okugenda campaigns zigenda maso mu ggwanga eno eya Democratic Republic of Congo, ate ba presidential candidates abalala nabo bongeddemu amaanyi, bagenda maso n'okubanga banoonya akalulu, baagala okulaba nga bafuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Era bo bagamba nti President Felix Tshisekedi munansi wawe, yakulira bweru, yakulira mu bazungu, kati embeera ya Democratic Republic of Congo tagitegeera, alinga kifaananyi. Kakati bano bagamba nti bateekeddwa okumuggyako ku ntebe bafuge eggwanga lino, bataase ensi yaabwe eya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.